ngolusuba muri mutya mwebale emirimu abafunye ebizibu nakulegulo nade ndaba famire z'abantu abamu nga balajana nga abantu baabwe bakwatiddwa olw'okwekalakaasa n'ebintu ebirala bingi mwena tubagumya tugamba nti Kabamba Gulu ajja kubanga embeera agitereeza. Bannaffe abafunye ebizibu era nga bulijjo eby'enjawulo nammwe bwe tutyo tubasaasira. Kano kanyumiro kaffe twogere olunaku lwa kusatu tubeera ne bannaffe aba Home Connect nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo ezikwata ku ttaka. Abantu mwena abasobodde okwegulira ettaka oboolyawo ne musobola okutambuza obulamu, ekyo kikulu nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannaffe. Ate nga mmwe mukyalafuba n'okukuŋŋaanya ensimbi okubeera nti mufuna ettaka akola ekintu kimu, ova kyozikuŋŋaanya ng'ozisa awantu awalala wonna. Ensimbi ezo zikwate ozireetere bamwamise makula mu Home Connect basobole okubeera nga bazikukuumira bulungi, ebintu byonna bibeere nga bisobola okutambula obulungi ennyo. Nabadde ndaba nkubiriza abazadde mukuuma abaana. Nabadde ndaba omukyala ng'alaajana omulenzi yakabasanya omwana ate n'amusinga n'obulwadde. Mukuuma abaana. Abaana abo muyina ebintu bye mutandise okuloza nti okusoma kintu kikulu nnyo okusinga ate obulamu bw'omwana obw'omumaaso. Sigamba nti si kikulu, naye waliwo obuvunaanyizibwa bwe tulina okutunuulira okusookera ddala obukulu ennyo ennyo. Kakati nze mbakubiriza ekintu kimu, mukuuma abaana. Omwana bw'aba tasobola kugenda ku ssomero ng'aliko engeri gy'omukuuma, muleke asigale awaka, tolina ky'ofiirwa. Omwana nga mulamu asinga omwana atali mulamu ng'ate yasoma. Ekiwe ekitu bwe kiri. Wamise makulu abuza ku batulaba. Abatulaba abalungi, Delta TV tukole. Mbakeera nnyo ku makya okubabuuzaako nti mwasuze mutya ensasira abo bafunye ebizibu eby'enjawulo. Ate n'ensanyukira kaabo abafunye ebirungi. Manyi baga nti awali ekirungi ate tewabuekibi kibakumpya awo biyita bibiri. So omulabi waffe owa Delta TV tukole nkubuuzaako nnyo amakya amalungi Home Connect Properties ekutumidde. Kale webale nnyo, webalire ddala mwamise makula bwati bwakoze. Kakati nga tetunaba kutandika mboozi yaffe, kansoke mbajjukize programu akula ennume olwaleero saa 12 okutuuka saa 2 ez'ekiro. Bavunkanye mutuuke saa 10 tusobole okubateekateeka obulungi. Ate ekikulu ennyo, gw'ayagala okwewandiisa omukisa gukyaliwo, jangu wano ku muganzirwa ze katwe ku mwaliro ogwokubiri ku maka ga Delta TV wewandiise ne siringi 3,000 osobole okubeera nga weetaba mpaka za programu akula ennume. Mwandise makula, Home Connect bali batya? Home Connect tubaayo mu buli kadde nga tujjukiza abawagizi baffe namwe abatulaba ku Delta TV tukole. Buli lwakusatu tubeerawo wano okubasosotolera ensonga ezikwata ku by'ettaka, oba oliawo z'obadde tomanyi, oba oliawo ng'obadde ozimanyi naye nga ozibuusabuusa ku butuufu bwazo. Ate ffe ne tujja ne tukkaatiriza ensonga ezo ne tusobola okuwa ekyo kye wandyetaaze okumanya oba oliawo mu butuufu bwakyo. Home Connect Properties nga bulijjo tukubiriza nnyo abantu okumanya, w'omanya ensonga oba oliawo osobola okutambula n'ensi ng'ekwanguyira okusinga bw'otambulira mu nsi mu butamanya. Mwami Saalongo Lusiba kiri nti omuntu buli waba nga alina ky'amanyi n'obulamu bumwanguyira. Tojja kubuzaabuzibwa bw'otyo kumala gabuzaabuzibwa oba oliawo omuntu akulage ekintu ekitali kituufu okikkirize nti ate kye kituufu. Bw'obanga olina ky'omanyi naddala mu nsonga zino ez'ebyettaka, omuntu tajja kumala gava eri akubuzeebuze. Tukubiriza nno buli kadde nti buli lw'ofunye omukisa okubaako ekituufu ky'oyiga, genda okinoonye era okiyige, omanye nti awo oli mumanyi mu nsonga emu oba zitali zimu. Home Connect Properties nenda kujjukizaako amaka gaffe bwe tusangibwa nti tusangibwa Nansana ku mastowa ku kizimbe okuli Opportunity Bank Building, eyo yennyini ku mukono ogwa ddyo w'oba ova e Kampala, w'oba ova Hoima kiri ku mukono gwa kkono
aho ku mafuta ga Meru agali eruda n'eruda so ku kizimba kyokujja tusanga ku mwaliro ogwokubiri oba batusanze awo atogenda kutusanga ku kizimba ekyamabirizi complex omwaliro ogw'omusanvu room number 28 mulabi waffe atulaba omulungi ogenda kudda mwero tusange ekasanje buwayasazi anga wakava ku mwaro obosalize okuyita nakiwogo n'olinnya ekidyeri woovirako ku kidyeri w'ekipaakinga katono nnyo w'ekidookinga katono nnyo mita ziringa bibiri okuva ku nnyanja ng'otutuukako ku Elsama Building nawe ogenda kubanga otulaba ge maka gaffe amakakkalabizo gaffe agaasatu so ffa ge tulina jangu otwebuuzeeko ku nsonga ezitali zimu ate twongere okubangula okulaakulanire wamu ne Home Connect Properties. Kale tweyanza nnyo tweyanza egebwa ati mwami Semakula. Ah, mwami Semakula. Saru. Kakati bw'oba otunulidde nsonga z'ettaka olwo ebintu bingi ebitawaanya abantu. Waliwo ekintu kye njagala twogereko nga Home Connect. Abantu bwe babeera awo katugeze Saalongo Lusiba, mwami Semakula. Twagala okugula ettaka. Butuufu. Bwe twagadde okugula ettaka tusazeewo ne tugamba nti ekyapa ekyo katukiteeke mu mannya gaffe fembi. Kati obwannannyini obusukka mu omu obuyinza obwenkomeredde bubeera wa ku kyapa. Aneeyanziza nnyo ekibuuzo ekyo kirungi nnyo bantu bangi oba oli awo babadde bakyebuuza naye nga tebannafuna kunnyonnyolwa kutuufu. Saalongo Lusiba ne Semakula basazeewo bonna babeere mu kyapa nga bannannyini. Ebintu ebyo biri bibiri bya mirundi ebiri nti waliwo okubeera Saalongo Lusiba ne Semakula nga bali mu kyapa nga abantu obuntu ne wabeerawo okuba nga bali mu kyapa nga ba administrators ate ne wabeerawo n'okuba nga bali mu kyapa nga ba trustees bya mirundi gyanjawulo mu kati byonna yaawule neeyanziza neeyanzeeke kati kansooke nnyinyonnyole ekya Saalongo Lusiba ne Semakula nga bali mu kyapa babiri bwe bati oba nga abantu nti mu mbeera eyo waliwo kye tuyita joint tenancy oba joint ownership oba joint proprietorship nti Saalongo ne Semakula baba nga bali mu kyapa babiri ojja kwesanga nti basobola okubeeramu mu kyapa ekyo naye nga obwannannyini bwabwe bubakwatako bombi nti Saalongo talina kyayinza kukola ku kyapa nga Semakula simanyi obanze Semakula okukola ku kyapa ekyo nga Saalongo takola ki tamanyi tuteekeddwa okubeerawo consent okuva ku buli nsayidi zonna kati ate ne wabaawo n'engeri endala nti singa omu kufa vaawo tugeze nti nze Semakula afudde God forbid Saalongo naasigalawo sinogereza ku Semakula lwaki si Saalongo ani Semakula tasobola kwenyigira bwe nenyigira tekisoboka naye we ngamba Saalongo wanaayinza obutalaga nti anyize naye wadde Semakula afudde omusajja so kale Semakula afudde Saalongo Lusiba atwala obwannannyini obwo mu maaso newankubadde Semakula takola ki taliiwo singa alaga obukakafu nti Semakula yakola ki yavaawo ebyo mu byo nga mwe muli okubeera ne death certificate ya Semakula n'agenda n'agiwandiisa ku kyapa ekyo nti Semakula takyaliwo yafa olwo obuyinza bwonna obwenkomeredde obusalawo ku kyapa buba buli mu mannya ga buyinza bwa Saalongo Saalongo Lusiba ekyo weekiri kati ne wabeerawo n'ekirala nti Semakula ne Saalongo Lusiba bali mu kyapa naye nga obwannannyini bugabanyiziddwa mu bitundu tundu katugeze ti Semakula ayinamu ebitundu nkaaga ku buli kikumi era nga buwandiise nti Lusiba ayinako ebitundu ana ku buli meka ku buli kikumi ebyo bibeerako kuli ku kyapa bibeeramu mu records era bw'ogenda n'okebera bakulaga nti kiri mu mannya ga Saalongo Lusiba naye Saalongo Lusiba ayinako ebitundu bwe biti Saalongo Makula ayina ebitundu bwe biti kati obwo obwannannyini obwo nti buli nti Saalongo Makula ne bwavaawo obwannannyini
butu walibu ya mudidi mbigiri. Tegeze la salongo sitiru tanabira na wana njini buwachi. Buwankomeredi. Chibajita. Awa mateka gakakasa gatia. Oba mateka gawandisa gati omuntu ona didesema kula mbigiri. Gamu wandisa. Singa alagubuka kafunti. Sema kuro ono. Yafuna letters of administration over letters of probate. Ezida. Zituara. Ebyobugagga bwa semakula maso. Ya onari okayajja. Ye wandisa. Muchapa. Chituita. Common tenants. Siku veri buvinoga ndi nzebansu mika nze musika. Ya. Oteke do kubanga kuliko ebi wandiko. Ebi gende la kungo yise mumitendele mitufu. Nogende wa administrator jeno. Nogende mukoti. Byonna no let up death certificate ya semakula byonna ne bibiranga obukakafu obwo webuli eyo naye enkola weri nti tuli muchapa babiri naye obwannanyini buli well distributed nti semakula aina ebitundu nkaga oba rusiba aina ebitundu ana either way rusiba izo kubanga aina ebitundu nkaga semakula aina ebitundu ana awo obwannanyini busigala butambula kwa ani atide mubigiri. Chechi nitu chayefu chochenja gali abantu bafiwa berenga banyo nyuka. Singa itisela chituka. Sema kula kakabu afuda afudeo. Amudide mubigiri agama antinze. Emigabo jenina obobu inza weninoku. Njagala ambuguze mwami kasoro. Amateka gasobola okukyusaako obuyinzo bw'oludda olumu kuchapa. Ye kisoboka. Kubanga interest za semakulu ni yazitwala maso yaga nti anze njagala nkikole ki? Nzi kantundesa. Nkivemu nzitunze. Kanziguzani. Nziguze kasolo. Era procedure bweri amateka gayinawo inteka tekeyo. Nti kasolo wajjana agula interest zani emigabo. Kanjiite emigabo. Eja semakule ya vau. Ngajiguze kuone ya mudira mbigiri. Ila kasola atuwala buterevu chi. Emigabo echo. Okuja oo sengasaro nguna ya gamati. Anange jange njikula chi. Njitu undira njiguza kasolo. Au kasolo asiga zobu wananyini. Obwenkomeredde. Kuchintu echo. Kati singa ono aze mbigiri vya mwami semakula. Aremelirua okufuna obuyinza mu mateeka. Wabula ye n'agamba nti aa wadde sina buyinza mu mateeka. Naye ekituufu kiri nti nze naddira oli mbigere mundabika mu bigambo n'embeera yonna. Kakati ekyo kibeera kitya bwatunda ono najja na claiming n'agamba nti aa nzoli yanguza wadde talina buyinza mu mateeka ate kibeera kitya. Eteeka nno munna eddyo. Didi fani. Titeritu nuli la ntiburu unji chibu huli. Umutima guguli piu wa chienkanachi. Eteka litunuli la butufu wansonga. Uyizo kubanga ulimu sister. Ulimu brother. Ulimu seka. Nga guo singo kori biru unji monsiyo nangu manyikidua. Na eteka telikulachi. Teliku manyi telibitegira. Eteka litunuli la biwandi kubitufu. Ojja kwesanga nti mbumbere yonga olemekereddwa okufuna ebiwandiiko ebyo. Njja kukubiriza ojje mu Home Connect Properties. Jangu tukuyambeko. Ofune ebiwandiiko ebisobola okukukakasa era okukutwala mu kyapa ekyo. Obeere nga ofuna obwannannyini ng'ofuna obwenkanya. So njja kutegeeza nti todeyo ne weeyiba noga ate nze nsemmanyi. Ekitundu kyewaffe nze aweereza buli kimu nze kyeyamaani. Era sitampu n'ebyapa by'abantu babiteresa nze. Nedda muganda wange nkugamba nti etteeka lyo lijja kutunuulira butuufu bw'ensonga. Etteeka eitha liba tuufu oba siki. Si tuufu. Yesebo. Kale twagala okwebaza gwa twa webale nnyo webalire ddala nsonga za Home Connect. Home Connect tukola ku bintu bingi nga omukulu bw'olidde bw'akugambye. Bwe tutuuka ku byapa twekansa. Bwe tutuuka ku kutereeza ensalo z'ettaka ate awo kiyitirira. Bwe tutuuka ku kuzimba amayumba ne kisukka bususi.
bwetutuuka mu kukuterekera ensimbi ate otuuke okuzeetaagamu ettaka oba ennyumba atawo ne kiyitirira. Kale n'ensonga endala nnyingi nnyo z'oyinza okulowoozaako kasita zibeera nga zikwatagana na ttaka. Eno ye pulogulaamu yaffe Golokoka Tukole, tuli mu kanyomero kaffe twogere. Buli lwakusatu tuba tutunuulidde ensonga z'ettaka, tukuguza ebyo bye tulina n'otunulamu n'olaba oboolyawo naawe oyina w'oyitira. Kati wabadde otuwa tusoose Ssaalongo mu buntu ne tuzzaako Ssaalongo nga bategeraganye buli omu ku kyapa ayinako kanjiyite percentage obuyinza emigabo. Kakati twagala tugende oyina ekigambo kye wakozeseza kyadde kya Luzungu wagambye nti ba trustee kati awo njagala tugende. Kati bwe tutuuka kubwa kubeera mu kyapa nga trustee mu ekyamazima obwannannyini bw'ettaka obwo si bubeera kuggwe ng'omuntu awandiisiddwa mu kyapa. Wabula obeera owandiisiddwa mu kyapa ekyo nga trustee olw'abantu abalala abaliwo n'abalijja, kubanga kati nga families zitera nnyo okukozesa enkola eyo nti wensanze nti olwaleero Ssaalongo Lusiba yaliwo ng'omukuza ne tumuteeka mu kyapa, abaana basemakula yabaleka bato ne tumussa mu kyapa ekyo asobole okuba omukuumi waki w'obuyinza obwo obw'abaana baani basemakula abaliwo baaba omugenzi. Nkugereza ku nsonga eyo nti njagala okitegeere bulungi nti trust ono tayina buyinza butunda bintu ng'abantu bali abamukwasa obuvunaanyizibwa obwo tebategedde era nga tebamanyi. Era nkubiriza abantu nti abali eyo nga muyina nsonga za famire, bantu bya famire, musobola nnyo enkola esinga okuba ey'omuggundu okukuuma ebintu bya famire oba ebyabagenzi ey'okuregisteringa abali mu byapa ebyo nga ba trustees. Nti ba trustee tebasobola kutunda, tebasobola kugaba, kwega bali confined kukuuma bwesigwa oba bwesimbu ku bwannannyini bw'ebyo bye bakola ki bye balabirira oba bye balimu. So mu mbeera eyo ojja kwesanga nti enkola ennunga mwesinga okusinga okukuuma ebintu ebyabagenzi oba ebyabantu. Nawe tutalaba byabagenzi nsobola okuteeka mu kyapa Ssaalongo nga trustee wadde nga wendi mu ngeri nti nyinza okubanga siina butuuze obw'ensi eyo oba obwa Uganda, nina obutuuze bwa ggwanga lya Bungereza oba lya USA. Singa etteeka livaayo ne likulondoola bulungi nnyo ojja kwesanga obwannannyini bw'ekyapa kyo nga tolina butuuze bwa wano nga toli munnansi bujja kusazibwamu. Omuzungu ava Bungereza leero najja wano n'agula ettaka leero, ekyo kikyamu. Ne bamukolera ekyapa, ekyo kikyamu. Ekyo kikyamu okujjako singa oba ng'oli wandiisizza mu kampuni abo kampuni kubanga yo eba ekolera wano eriroko ekizeroko kampani yetu eyina obuvunaanyizibwa okuba nti esobola okutuula mu bwannannyini bwaki bw'ettaka obwo bwa property yonna yonna. Naye ng'omuntu nga toyina butuuze bwa wano, kangereze ku nsi yaffe Uganda, toyina butuuze bwa Uganda, toli muna Uganda, toyina butuuze bwa Uganda, tosobola kugula ttaka mu mannyago. Naye osobola okugula ettaka n'oteekamu Ssaalongo Lusiba nga trustee waki w'obwannannyini bwo. So etteeka singa livaayo ne likulondoola bulungi nnyo ojja kwesanga nti ggwe akikoze, kuba akimanyi bangi babikola naye nga babikola mu bumenyi bw'amateeka. Ggwe akikoze oyinza okugibwako obwannannyini bwaki bw'ekintu ekyo, obwe bw'ettaka oba obw'ennyumba. Okuteeka abantu ku biwandiiko ebiseera ebisinga abantu baba banoonya buyinza ku biwandiiko ebyo eby'enjawulo ebiba bibateekeddwako. Bano ba trustee bo obuyinza bwabwe buliko wa obutonotono ku kyapa kuno? Obuyinza bwabwe buli nti bakuumi omukuumirayo abano buyinza. Ssaalongo Lusiba bwenkeera enkya ne nkuteresa essimu eno ne nkugamba nti essimu eyo beera nayo paka lwe nnaakola ki lwe nnaakomawo
Omuntu omulala atesebuta veri na ajikujja kukubanga ategete siji yo ya Semakula. Eroja kujigani uga Semakula tangamba nga kusimu eno jikolachi. Kujikuwa. Obo ntegete bulungi. Wali omu mwano mulenzi ba na kwezo ba mubieko bu mashini buno butono bocho omuliro. Kati ya genze kusaidi. Kumbole ya mtute ya wade mubi. Lea tuse kusaidi. Omubi na mgama ti haa. Tutuera bide wali waye zocha. Tuterese wano mashini. Tugende tufune waya. Ono nanyi ni mashini. Nakiri zono umubi. Afunao umubi. Awantu. Uwa teresa mashini. Kati wano umubi na alago buvunanyizi. Wadaka nyabo. Tutere kere kumashini yenu. Nebatambula nebagenda. Kati umubi na kubeichi mmoni. Na kumau. Na gambo wae mpaku mashini yoje tukuterese. Oluna ibajimuwa kuanga ona yabada ajiteleseza yalazo buvunanyizwa kakati yo mukumi na wayo kati waite dakikando za ngabiri atono nanyi ni mashini yenyine dawa agambo wa ulisimulaba mpa mashini yangi ti a mashini badiyo ona ajiteleseza ajitutte oli amusinzizza magezi lukujukuju okulaba anti yatutto buvunanyizwa obwo mukusoka byabadde bibale nti yatu tobuvunanyizibwa yennyini n'ateresa mashini ate ye mwennyini n'ayiteri najja n'agikola ki kitegeeza nti n'agitwala aba kujikima okumi ate tajja kujimu yabadde tajja kujimu si ye yagikoze ki si ye yagitaddeyo mu ngeri yemu bwe butyo nti bwe omuntu bwakuteresa ekintu kye obuvunanyizibwa obukikuuma paka yenga akomyewo ne mu mbeereza bulijjo bubera kuoye ya chikoze echi. Ya chikuteleseza. Tuino rumuje tuoleze motoka. Mubaka na abi. Numulekele motoka. Katioboli yao inevi kutawanya no kube simu. Guni mumpele moto keyo. Omuntu ayoze moto keyo wabanga dalali serious. Tasobola kuwayo motoka. Era gamba mugambe jimu njini hako. Liki njina jeji chime. Hajinone. Singa kele jana hajiwayo. Zate ne nkoma we yajimulekedde ne musabe motoka yangi urukabate kakoze kabate kawedde okubyo wande simu namba yo ngoli obo lyawo akozeseza ne simu yange dadde kwa yajibbi ngana yaji nakube simu tye motoka yo jiwe gundi so byabuvunanyizibwa nnyo okulaba anti we tubanga tuyina bituteresezza leko omuntu akikuteresezza kole ki Homeconnect kati tujja ne tukuwayo omusomo katono ate kati olwakadde mwami Semakula ka traffic jam kamutawanyizaamu akadde tetulina tusigaza katini yes, kati mwami Semakula njagalo tuitire mu bufunze kati awali poloti ezocha tulagirire je tusangibwa tugabene namba ze simu tubene namba ze simu zengendo kutandikirako kuba abantu baforusi namba za fibage nani bazivu za abuza. Ate misi nze muemu. Zero musambu, zero nya. Anamu nya. Kuminatano. Chinana muemu. Ugenda kubanga utufuna. Inansana. Agwa tuweta agango ya gara tufuni la kumabilizi. Tufuni leku zero musambu, zero nya. Anamu nya. Kuminatano. Chinana mubiri. Ugenda kubanga ututuka kubulunji nyo. Yandi aga dokta ambulo obuterevu. Utuke ku makakala bizo gafe. Asa tungabwe nagala ambulude. Tambula kwa Tahoima Road. Uvove Kampala. Tuka enasa na mastowa. Okuli ekizimbe cha Opportunity Bank Building. Kumwaliro ogwo kubiri. Ugenda kubanga utufuna bulunji nyo. Uwagwe alie Kampala. Nga wandi aga de ukuja. Mwofisezi zafe. Ubeko byewebuza tusange ku Mabilizi Complex omwaliro ogwo musanvu room number 28 na wo ugenda kubanga utufuna gwali ku side za Entebbe Road nakawuka sisa kasanje mpiji twala tugende ebitundu ebiriranye buwaya buyege jangu otusange esazi au kumpi ne kumwaro bayita ululongo ku kizimbe cha El Sama Building na wo wetuli ujja kubanga otufuna ku estate size tutesetese obulungi ennyo era mbakubiriza nti mujje mudduke zambwa mubenga mwefunira ebifo byammwe
ebyapa webiri sibya gamba nti atenguze sasudde tiate kyapa tukirinde jo juzi embeera twagitereza mu kubanga abantu baffe tuzze tulabanga ebintu esinzo kubatawanya kwe kujja okugula ettaka ngebyapa nga tebiriwo. Home Connect Properties tukugamba ti STC zaffe zonna ezisinga kungi bwezina ebyapa webiri era tufuba okulaba nti ebyapa tubikola ne bibeerawo ne birinda gwomuki omuguzi aze okugula. Kasanje bwayasazi estate ate eyo yo baba makula merere tukugamba nti jangu otuvisitingireko ku YouTube channel zaffe ubenga otulaba ebintu bye tuteekayo ebyenjawulo bitutunda. Hoima Road Gobero estate ekyaliwo miliyoni 15 kujja ddala waggulu miliyoni 2 miliyoni 10 jangu wenga wefunira ploti ya futi 5 ku 10 wefunire ekyapa kyo. Ukenda ku Bombo Road bajjo akyaliwo Gayaza Road Kiwenda Nakasajja gendera ddala wali busika tukira ddala janda nga genda zirobwe estates zaffe we ziri bulungi nnyo. Pozi waliwo kalala ke madde nerabidde mukko okujjukizaako ti nga Home Connect Properties tulina eyo estate eyo eri Gayaza Road yayo ujja kubanga ojifuna bulungi nnyo ku miliyoni ya 20.25 era nteeketeeke bulungi nga bw'ogiraba amakubo mwegali ebikondo nga bwebiri bwe bitambudde bulungi nnyo ojja kubanga poloti yo osobola okumanya wa weetandikira okutuuka wa weekoma. Masaka Road jangu emaya tukyalinawo ettaka Katende tuyinawo ettaka ate n'Empigi nayo tujja kubanga tukuteekerateekedde bulungi nnyo ettaka ku sente ensaamusaamu. Enkola ya kibanja mpola tetugivangako tutambulira ddala mu mbeera ey'okuba nti abantu baffe tumanyi bulungi nnyo butya bwe bafuna ate na butya bwe balina okusaasaanya. Tusaasaanyizwa kugula ettaka lyokka ng'ate abaana tebagenze ku ssomero, twala omwana ku ssomero, sente zifisewo zirete ku Home Connect Properties. Tubenga kuteekerateekera bulungi nnyo omala ate ne sente endala ziteekeko mu business. Business esobola okubanga esobola okuwanirira bino ebirala by'okola eby'okuweerera omwana, okugula ettaka, okuzimba amayumba. Tuyina property management nga service eyaabo eyeetengeredde mwe tugenda okubanga tukumanejingira ebizimbe ebyo tubirabirira, tubiteekamu abapangisa, tubakusolooleza, tuzimba amayumba ag'enjawulo mu bbeeyi ennungi ate nga ddala gali genuine seminti mwali. Va ku mbeera eri eya eyokusebuuko n'ojja n'okwata ku kisenge n'otakula kitakuli ennyumba neebanga teriimu seminti. Ffe tugaa tukuzimbira amayumba agali genuine ku bbeeyi yonna yonna yonna, oba oli wano oba oli bunaayira. Tukwaniriza bulungi nnyo jangu ku Home Connect Properties Uganda Limited. Ntumirako nnyo bannaffe ababadde batulaba nga mutuota buliro ate nammwe abazze ne mutuwagira mu kaseera kano Home Connect Properties gye tuli tukulinze okubanga tukuwa ebirungi ebisingawo. Kale tweyanza nnyo tweyanze ege mwami Ssemakula, tukwebaza kula Home Connect kiseera okwera nti ojja wano n'ogattako eri abalabi baffe. Nze Ssaalongo Lusiba kulwa program golokoka tukole Stanley Mukasa ku kamera Lutakome Haman mu control room owa Two Bros YouTube channel. Mujitakule konna eriko ebintu bingi obulamu busobole okubeera nga butambula. Two Bros. Nze Ssaalongo Lusiba tubaagaliza olunaku luno olwokusatu olulungi, mubeere bulungi, mweraba.